Poliisi ekedde kuyiwa mu bungi ku kisaawe kya Red Wolf Gudu Kansiro Gaya Zumbaka waakya ddondo East Tubali Kyagulanyi Ssentamu w'abadde ategese olukungaana olw'okwebuuza ku bantu mu nteekateekeza z'okuvuganya wa pulezidenti bano basise okulemesa abalesa emizano ne babalagira okubitika ku mmotoka babizeeyo. Meya we Kasanga Tune Ssempebwa bw'agadde okubalemesa ne bamukwata. Go out. Babadde batuka ku musamu nga poliisi balinze ne bawakuza ne bayita era bagenzi okula ku munaana nga weeri. Abawagizi bajjawo emisamu ne bayita kyokka badde atuukisa nga ti asanze poliisi etegese dda ng'akavuyo katandikidde. Bayimirize emmotoka zonna ne bajjawo ne batwala ku poliisi okulemeddwamu Kyagulanyi. Kino kitabudde abawagizi ne batandika okukalakaasa era poliisi ebagumbudde ne ttiyaggaasi n'amasasi. Mu kavuyo kalamu ku basirikale bakoseddwa okuli akuli ebikoto omupoliisi Kasanga Tyagumandro ng'ono akubiddwako ebikati ya gasi akamuyuziza ebisambi ne bannamulira mu bakwatiddwa ekireese w'akavuyo kyokka ngulu babayimbuddwa. We are performing our duties diligently. Era tetujja kukkiriza mbeera eno. Adumira poliisi Kasanga Tyagumandro ategezanga pipo wa batagobedde mateeka mu kutegeka olukungaana luno. Did they come for risk assessment? They have not come. The owner of the venue was intimidated. Then we went to Father Makanga, then even Father Makanga, the security personnel, I found them at night. Ategeeza nti tebadira bukuumi bumala nga tebalina kaabuyonjo ambulance Edward yali balina okudusiza abantu nga bafunye obuzibu fire brigade omuwendo gwa bantu abadde balina okujja n'engeri emmotoka gye zibadde zirina okutambulamu. Twasisinkanye bulungi ne mbasomera guidelines zino nabo ne bakkiriza nti tebazituukiriza naye nange munange neewuunya kulaba nga bali wano. Oluvannyuma Kyagulanyi Gideon atwalibwe Naggalama gy'akuumibwa. Oluva lw'okutegeera nti Bobi Wine ali Naggalama ab'ekisinde ky'Epepo bakunganyeyo mu bungi. Bakulemeddwa munnamateeka Abdullah Kiwanuka muli Maama Yuli n'asaba abantu okukuuma emirembe. Neetaaga buli omu ali wano asigale nga tetumuleka wano nga bamuggali. David Tamale ne Amoni Mukasa bakusakidde eggulu eno lwa Okade TV.